amendment of a constitution takes a process. The truth is that that process can take one day. It is possible. All that is necessary is the goodwill of the government of the Republic of Uganda. Except if, for example, it is a contentious amendment that requires a referendum. But Article 10 does not require a referendum for amendment. It does not fall under the provisions that shall necessitate a referendum in the circumstances for amendment. Number two, we intend that this must come as a government bill, not a private member's bill. Like the president, the chairman has adumbrated to you, among us all organizations we are going to work with shall include the political parties. We are going to roll out a plan for meeting and lobbying of political organizations in Uganda to explain our cause and have their backing as we transcend the nooks and crannies of the whole country. Number three, we are providing a fully-fledged memorandum to the government of the Republic of Uganda that has got everything that they may not even need to research. We are providing the whole jurisprudence on the law on citizenship in Uganda, and particularly the fact that Banyarwanda have at all times been citizens of Uganda, except for the enactment of the 1995 Constitution that rendered them stateless. We shall provide all material to do with the British Protected Persons Order 1934 that made them also citizens. The British Nationality Act 1948-1949, it equally made them citizens. The 1962, 66 and 67 constitutions that never amended that position, and the fact that there was no other country to belong to, not even Uganda, except when Uganda got independence in 1962. That is when you determine citizenship from, and protected persons existed even before Uganda was actually declared as a sovereign state. We have done all that research. We have provided it. It's a fully-fledged memorandum. It is published. We shall hand it over to the President of the Republic of Uganda. If he can amend an article on age, and it includes even kicking everybody, including members of parliament, why not this article that includes several people? We didn't have many people that wanted to be president beyond 75. I think he was, if you needed an opinion poll, he was only one, but that was passed. This that has got a backing of 6 to 8 million people can be passed even in record half a day. Abali mu nsi ez'ebweru okubanga nabo beetaba mu lutabaalo luno olw'okununula eggwanga lyabwe nga bafuna obwenkanya mu nsonga z'obutuuze. Tugenda kubeera nga tukola partnership oba tukwanyaganya abantu b'emikago egimu egiri concerned ku nsonga za culture nga UNESCO. Kubanga Abanyarwanda tulina culture eri very strong, ate culture emanyiddwa. Ndowooza nze mumanyi bulungi, nze nkiikirira Abanyarwanda mu lukiiko Emmengo, Oweekitiibwa Kayitana Simon, era bamanyi bulungi nti eyo culture y'amaanyi nnyo, ne bagamba nti bagifunire omuntu agikiikirira mu lukiiko olukulu olwa Buganda. Ekitegeeza bagimanyi, so tulina ogimanyisa ne mu bino ebitongole ebiri international esobole okuba nga etegeerekeka bulungi. Then tugenda kubeera ne Center for Constitutional Governance, then Chapter 4 to gain support for our initiative. Ekizibu bategedde we kisibuka kakati ate ffe ne tuddayo mu kunoonyereza, ffe ne tuleeta ne solution ne biiru yennyini ffe twagibaze proposed bill. Ate tetwatudde biiru yokka, naye tulina ne memorandum ebigikwatako byonna n'okunoonyereza, era abakulembeze ba gavumenti tebagenda kumenyeka. Omulimu gwonna tugenda kuba tugukoze nga bo gwabwe gwa kukiriza nti baagala ensi yaabwe ebeere ntebenkevu. Kubanga bino ebintu Abanyarwanda tebasaba bisabe byabwe, tebaagala nti mubawe ekirabo.
eky'obunnansi. Bannansi bennyini naye bagibwako obunnansi mu lukwesikwesi. Abaami n'abakyala abaakola ssemateeka wa Uganda omupya mu 1995 nga baali bamanyi bulungi tebali mu kutandikawo nsi mpya, kubanga singa yali nsi mpya ne baali badde bateesa ne bawundale za Uganda. Naye bw'oba toziteesaako kitegeeza otereeza mirembe, kwali kwenunula. Kakati ate Abanyarwanda abaalwana ennyo mu kwenunula, okwenunula bwe kutuuka baabafuula ng'ambwa nti bw'emala okuyigga yo n'engatto mubireka wabweru wa mulyango mwe ne muyingira okulya. N'olwekyo kakati ensonga eyokusatu efuniddwa